This is Rock Patilla Red. Bote levo kansubide nti muli bulungi onaje musinzira kubanga ate mujie komide ko team Saudi Arabia, Oman, abali e UAE, abali e Uganda, abali e Kenya, abali e Rwanda, abali e Turkey, abali e UK, abali e USA, Canada yonayo naje musinzira, waluwa abali e Japan, waluwa bangamba nti bali China, yes wali abali e Korea. Yonayo naje sinzira nenga we kumira waneno ku Phiphie Japanese ankanga manti okola chama nyinyonyi nedala mujie bali je mutusizako engalo. Yes ntuse mudachi keno na maulire gafe nenga bwomanyi nti 160 ya katongo ntabula byona byona atene biranga mbikutu sako omulundi gumu eranga nida chikeno chingendo kubanga nkola wabula ngangida soka nensonga enkuru dala atetu sembia yo ensonga entoto to. Yes, so mchala manyi duanga Zahara Male onako regulo ya genze maso kubanga ate a celebrating ama zali wage happy birthday omulunje songa ate mkasera kekamuno mwami ya manyi duanga Jeno Megada onako ralero a celebrating ama zali wage na bagamba antimulete wano amanyaga mwe nga birthday yetu se onga metimina ififi birthday yange yancha njagaliza ku mazali bwa malunji na yate mweche mukola ongamba birthday ya December fifi toneda bila seriously nemo kwela bila mu birthday ya December gwe chopo kola ongamba bugai birthday yomwana wange yancha bamu itagundi negundi birthday yomwami wange yancha na yeto ongamba bia December bia November kubanja kwela bila nange ndi muntu. Yes bana Uganda hao kusinzira munsi ezenja ulo birthday webatini wage na maso kubanga ate bongera okudemonstratinga nga kumulundi guno cheva simbie kesira kwe kubanga basa ba ensi zinezama nyizige na maso kubanga ate ziteka mu government ya Uganda ensimbi zikomye ekikolecho kulwa abantu bagina maso kubanga ateba tirimbuka mu gwanga lya Uganda kula government elimu buyinza embera bwe kibwe yafananyeko songa te yo mukura manyidwa nga honorable Muhammad Segirinya yasubiza abantu beka wempe obubox obwok savinga eranga yabutumye segge box bwafulumye da babu kubyedda yasa bwatandi bugena tani ko kubanga bukola emirimu jabwo mukasera ke kamu yagenze maso kubanga ate atulaga etaka liyagulide abantu beka wempe nga kuno yatugambye nti agena kubanga ate ateka ko gundi institute eyabantu beka wempe technical institute mugenda kubanga ate mujirabe sawa yonange tandiko kuzimbibwa oyi mukuru gwe bayita honorable Segirinya tayako myawe yagenze maso kubanga ate akwatira ko omukuru amanyidwa nga omukuru wa map media nga mwa kunsimbi basobola kubanga ate bagenda okumulongosa jukira nchyo mwami ono yali omu kwaba bali basibwa mukomera heranga yali yonga muradde nga ali kuchitanda ainamu obuzibu mu lubuto yamuwadde nsimbi bagende maso kubanga ate bamulongosa obulamu bwe budde mulaine okudako ku mukuru yagenze maso kubanga atena ye atrendinga ku social media horembera jiyabadde aitamu omukulu mukasono kigambibwa nti yamuzira kisamanyiddwa nga Joel Obiyinzika yavuddeyo kubanga ate agena maso okumuyamba kumbeera ejalimu erango no yeyamye okumusasulira rent wenyumba gatako nokubanga ate amulisa okumala omwaka mulamba ne family ye embera yo bwekyo bweba ekyo kibaita blessings in disguise. Yes omukroyo Mungu yamukoze ki yamukuteko webale nnyo muzira kisa okuba n'omutima omulu unje. Yes, ona kuregulo pastor omumanyifu enyo omukakamu enyo eyabadamanyidwa nga pastor Steven Senfuma yatuvudde kumaso erango no yafiride mu dwaliro eri na kasero wabulanga kigambibwa nti biru eyasigadde yabadde ewererako ddala obukadde 10 embera bwe kiwefanano no bakulengeza kafana and this is for fun just nga bakulaga banna Uganda bagenda okubanga batunula nga bamazeeko gundi quarantine oba lockdown eyenna ku ana mwebirize baba wa Dorenso nga tibagenda maso okubanga bestiminga balime kubanga bakwatibwa obulwadde buno bakola naye nga mbye bakozesa okwestiminga mulimu enjaga okuddako ku mukulu amanyiddwa nga Yoweri Kaguta Museveni amawulire gagenze maso kubanga gafuluma olunaku regulo nga galaga nti ono adusiddwa mu ddwaliro Germany ng'embeera mbi ddala obula ng'ate n'abamu batuuse ku seri okubanga bamubika era ng'eggulire lyabadde liraga nti lyabadde posted by the account eyakye eya NBS eya NTV Uganda bannayuganda bangi bavuddeyo kubanga ate bajanjawaza ku social media ne bagamba nti mukama yandibanga atwanu kude banange mukama yeyo yandibanga akikoze banange naye ate munange oluvanyuma NTV yavuddeyo nebirange gamanti aga mawulire mafuga li fake sife sifa bagafulumiza omukulu sina muradde omukulu taina buzibu jali mulamu bulungi naye nga ekitukirobedde bannayuganda kugenda maso kunyikira sala eranga wenjogero mukuru amanyidwa nga honorable Francis Zake ye avudeyo na gamba nti olunaku lwa Sunday tugene maso okubanga ate tuwanjagira mukama Katonda tumusabe feva atuweye ekyamagero olunaku olwaleero okitegeera n'abagamba mugene maso n'okubanga musaba mukama Katonda atuwe feva ennungi olunaku olwaleero. Social media yawumye ku nsonga ya mawulire ago naye ng'omukuru amanyiddwa nga Nubian naye yavuddeyo olunaku lwaleero n'agenda maso okubanga ate asiima mukyala we n'agamba nti munange mukyala wange omulungi kitundu
kitundu kyange munange webale nyo webalire ddala okubeera omukyala omugumu mu mbeera yonna ekyo kino kyebagamba nti mu bulungi ne mu bubi era nga yamwebazizza okubaawo mu bubi jjukira nti ennaku zabaddemu zibadde mbi ddala ddala so nno mwena mwena mutegeera embeera eyo naye nga mu kaseera ke kamu waliwo omwana mulenzi yagenze mu maaso okubanga yeekwata akatambi nga ye agamba nti Uganda wetuse emutamye emulemye kaafulume agende naye ng'agendera ku bigere kansooke mukuweko hati oluvannyuma tweyongere mu maaso Nani government, asiimye mugitulemesezza. You are total thieves. Muliba bi. How can you release 52 billion Ugandan shillings to cater for only 520,000 people? Out of 45 million. No. I am going to run until I get out of Uganda. Run for your life, brother. These are thieves. These are thieves. Where is the money you collected from OTT? These are thieves. Run for your life. I am running until I get out of this country. Run for your life. Run. These people are thieves. They are thieves, total thieves. Abasuubuzi kamba njulireredi atika owa atika unisex trends anti ona kutusake migugu gyo okuva mu ggwanga erya Take okutuuka mu ggwanga erya Uganda oli musuubuzi wa ngoye z'abaana z'abakyala z'abaami omuli empale engatto enkofiira amasuuti ebiteteeyi ensawo saati ne t-shirts wamu ne sharia abikutusako ku bay ensamusamu ate mu bwangu ddala muweereze ka message ku WhatsApp oba mukubire ku namba ye yesemo plus mwenda 0 5 7 7 0 2 0 2 ye lady atika owa atika unisex trends okukwanguiza ku nsonga zo mbera wetu sizaba na Uganda hukudako kumwana mulenzi hamanyidwa nga Roger Mugisha fena gutumanyi obulunje ntiono muzanyi wa filimu atenga munange muzinyi mulambirira amawulire gagenze maso kubanga te gafulumo nakulegulo bekubye kidala ne mwana mwala manyidwa nga Maureen yes wabulanga ba social media inlaws bavudeyo kubanga ate bakalakata kapeno ne batandika okwogera bigambo bingi nyonyi ni dalanga bagamba omukyala nga bwasinga omwami omukulu obukulu era abalala ne bagamba nti Roger kakati alabika yayabikanga anonya sente obasicho nganonya butuze mugwanga eri America wabulanga techigambibwa nti ono muchala we amulina mu naba na basatu bob mundaba ya ba social media inlaws balabye mbunga kapeno teri perfect temachinga bowe batye bagenze maso kubanga ate bachitema okuda kumana muwala hamanyidwa nga Sheira Gashumba ono balabika basiza chimunga nkuyegene mwana muwala amanyidwa nga Lydia Jasmine bwe bagenze maso kubanga ate na ku regular ba postinga ebifananyi byabwe nga bamba de bikini nga bali eyo kumazi Nangata ye Sheira Gashumba tayabi tute ku Facebook yako waba social media inlaws abo ku Facebook yabi tute ku Instagram songa teye mwana mwala amanyidwa nga Lydia Jasmine ye mutima gwakaluba yabitaddeyo wona wona ku Facebook ne ku Instagram naye nga bomanyi nti ku Facebook wali abagolozi betumba bagenze maso kubanga ate bamugolola songa atabandi bagenze maso okusima omulala yavudeyo namutegeza nti munange Lydia oli mukyala mulungi atola biko kuba mukyala obuvunanyizibwa n'obufaananyi bwabuno bulungi olw'ensonga nti oyino biri omulungi naye munange kyenyinza okubanga nkusaba oyina abantu bangi nnyo abato bosikiriza okubanga bajja mu ki mu music bangi tukugoberera naye otumenye emitima buli lwo postinga ebifaananyi bwe bitinga oli bwerero omubiri gwo mulungi tegusaana kubanga munange oguteeka mu lukale wabula osaana kubanga ogulaga bbaawo yekka ffe tukwagala naye munaye tuwa ekyokulabirako ekirungi kubanga tukwegomba so nga ate omulala yavuddeyo namutegeeza nti munange abakyala nga Rema tusuubire nti bo tebawuga oba tugambe nti bo balina emibiri emibi Rema tagenda maso kubanga yewe bula naye munange tumulaba nti mukyala wa buvunanyizibwa naye bera ko mukyala wa buvunanyizibwa ebifaananyi bwe biti byemugenda maso kubanga mpostinga bitumala mu amaanyi fenga fe abawagizi ba mwene mutumenye emitima netubera aonga akabegomba kakoze ki kaweddemu ebifaananyi birungi omubiri mulungi naye biterekera omwami wo tobiraga lukale munange bagenze maso kubanga bambulira songa tabandi bagenze maso kubanga munaye bamuwana nga bamugamba nti she really looks hot and beautiful okudda ko kumana waraha manyidwa nga etanya fenogwe tumanyi obulungi akola wali ere ku NTV erango natera kubera ku show emanyidwa nga NTV mix party erange bera yo buli lwa kutano chiro chira wa yes
Sheno yabadde ekutte omubabiro yese kiro kyokwosa eggulo olunaku lubeera lwakutaano nga we nkugambye. Wabula balina omuze nti bagenda mu maaso okubanga ate munange bagenda kawo ku zoomu ne bafanzi baabwe okuba n'obeera nga oyogerako nabo naye nga osinzidde oluse wuwo ne mubeera ku video call obwe mutyo. Akati awaliwo fan omu eyagenze mu maaso okubanga ate akubirako akasabbuuni nga bw'olengera wansi awali awo kadoti ka red awo omuyayi yagenze mu maaso okubanga akubirako akasabbuuni. Wabula ngaba NTV baludewo kirealizinga by the time we bagendedde maso kubanga bakirealizinga ngabasinga bamazedde okurecordinga katambyako ate nga mukaseera ke kamu UCC bagituukiridde edda ne babiranga ate bagyetondera ku nsonga ezifaanana ko weziti. Wabula ngaate bo ba social media in-laws bavuddeyo abamu ne bagenda maso kubanga ate banenya mwana muwala ono ne bagamba nti anti nammwe mwambala bubi ennyambala yammwe yereetera abawagizi bammwe okuva mu mbeera oli kati atandika ki okwekuba akasabbuuni singa oba oyambadde bulungi. Okuddako ku mukyala amanyiddwa nga Evelyn Lago, yes omukyala ono baziba mubika enfunda eziwera wabula nga ate ku luno yalabye nga kimususseeko bambi n'avaayo n'agenda maaso okubanga ategeeza abo abamubika nti wamubanga mwagala afe omulambo gwe mugulye bw'anaabafudde bajja kubanga ate bagubaleetera. Ndi mukwano, ndi fair, twebaza Katonda akyakuumye naye abantu abambika simanyi babijja naye Mukama abasonyiwe. Simanje mu bijja naye basuubiza bina banfudde nga ntusizza Mukama ngaasazeewo omulambo bajja guleeta abagala okugulya bagulye naye abansabira neyansanyu neyanzege. Wendi wano ndi ku treatment ne muddwadde baleeta VM Medical Park ekochaile. So simanje bajja byebogera naye Mukama ffena atuwa ekisa mwekuume mbagala nnyo. Eyo yembera ya mukyala manyiddwa nga Evelyn Lagu twongera okubanga atatu muteeka musala munange n'abalala abalwadde ab'enjawulo omunange. Okuddako ku mwana mulenzi amanyiddwa nga Bobby Young ffena gwe tumanyi obulungi ennyo nti ono yali yaakava mu kkomera ekitali ebbanga sidde nenyo emabega. Yes, by the time we yagendera musajja atu yali yakolera mirimu gye gyakwetundira ice wakati era nga munange we yavuddeyo wenyini awo we yatandikidde weewaawo nga basinga obungi bayina eŋŋombo ey'okunyuma emirimu egifaanako bwe giti. Wabula yagenze mu maaso okubanga abategeeza nti ye Mukama waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu ow'ekitiibwa yatutegeeza nti teriiyo mulimu mubi buli mulimu guba mulungi naye ng'ate amazima ga Katonda muggulu buli mulimu singa oba ogutegedde teguba mubi gumala ate ne guvaamu ekyo ekikuwa essanyu singa oba ogunyekedde. Kambeere nga nkulekerako Bobby Young ng'agenda maaso okuba nga ate akunyonyola ku nsonga z'omulimu gwe ate nga nnyongera okutegeeza nti toweerabira okuba nga ochekinga ku channel yaffe emanyiddwa nga PJ Pens tujja kubaayo essaawa yonna ate ngera mu ddakiika yemu ngenda kuba nga nkutu sako TikTok challenges full figure versus Arthur Kaima va tenga mulimu ne mwana mwala manyidwa nga Brisha Cash beranga olindi lide just off ne muko ka smile call na ku Ora Sunday atakumira mpera hajira abankumira nsigale nze Phiphie Dennis anka ngavuli jo mubere buloje umbagala nyo mwera ba ne kanda be mu box yeyo. Inze tunda wa red nawo chimanyi. Eni upya manyi. Bade manyote kama kala ndara zonazo. Kala chiye ya chikidana. Nganda wangu. Alicho gambe chintu chino. Techikuswaza ngo tunda ice musaja abadabera ne president. Swala muganda wangu. Anga president yatugamba teli byo muli mumubi. Teli muli. Kati ne bwonsekerera nti tunda ice. Nze wefuna mataga abantu. Wefuna echo kulia. Nze siswala muganda wangu. Na bubuka bali eyi. Ha ha. Mukuke ono musajja twagalanga tuli mu mbeere mbye nyinyu nga nenga muli wano mutunda ice ya watu agalawo kati bakulaba bwati yasanyuka ande kati atekati nalaba akako asanyukira dalagamba mumulaba je yamuteeka nze muganda wange engeri gye nakava mu komera ate babo bataddewo loko down kati wano wenkolera oyiza nawo berewo funa ekyo kulya muganda wange bahati batukiriza kutambula kali game terali genze ko mukyalo nembalaba nita kabaganyo so muganda wange yakwe ya sani tai ndu pasi so muganda wange yesu ati nze mbade ngamba
Nerasta Machariwo, you go Mukorana. I'm going to go to the president. Saja badabira ne president atakata ariyemo nze munyini nze ndi musajja muyi ya ate atanyoma mulimo che kinunje so muganda wange nti checho nze kwagariza bisima byerere muganda wanga nange madeno nga mpita ita wenkulabe ne ngaba akamboze ko mugezi wango na mbulire ye President yabasindise katatemo aisi na yo baba wadoyiza kuvada Madema ni wachiva akoda. Sora chiva ako. Kilo ni nina ka sanitizer. Nina ne sanitizing. Ngao lina ale televizi vene mwa ka ice. Ice wa bibiri. Wa bibiri. Byoka. Yoka. Nanga kangi nenda we. Katima na shokola we. Ndetwa ukana na ye. Njagala nange mfuna che nkutera ko butezi mpa ku namba yo. Somera ku namba yo. Inamberi. Eh. 261 58